Kale, nyongero babu zako ni mbala msako, ni mtaje msinzida. Amanya gange ze uwaswa Emmanuel. Mbala msi zako ni mbatumirako. Thank you for supporting me. Thank you for watching my shows. I really love you so much, my people. Mokolo mni mguwa amani. Njaga natuta andikila wa kusawa zino ama ulide. Genfu nye. We mkole la vino. Kusawa zilinga mbuna nana wada chiko wisem. Finally, emotoka yomukulu, His Excellency, Chagulanyi. Bobi Wine Center present we chibina cha national platform omusajja singe chibina ekisinge chibile ekinene ekivuganya government Bobi Wine ono wenjogera gentegede konti emotoka ye eya Land Cruiser bulletproof ezobodde okubanga emudizibwa emotoka eno egambibwa okubanga evalingo obukadde lukaga and beyond emotoka eno yayingira wano ebanga eriiseeko mu November najja jitulaga nga mugo kusatu awo bwajitulaga natunyonyo bijikwatako byenda byendanga byali bulletproof emotoka eno yatabula abantu emotoka eno egambye okubanga yamuguzibwa omusajja omuna Kenya eyajimu yoza wano emotoka eno bamulaji displaying abebyokwenda bavaayo ne bajibukira mpangu ddala zaako ne bannaffe aba URA abakunganya omusolo abagamba nti emotoka eno baali tebagisoloozezza musolo gumala era ne bamulagira yamugamba aso azze emotoka eno ku kitongole kya bannaffe aba URA Bademba jibadiri omusolo ogwali gujitete duwako. Emotoka eno yetenza sake mugwanga. Era yayogeza abantu ebikankana. Bobi Wine timi nilote kono kwanga watu kila mkoti. Ngabaga matibaji ingiza mateka. Koti yagala miamini URA. Yagala justi kubatulugunya. Botulugunya. Wabula tuvanyuma. Koti yabasi inga amani. Nela gila banafa wa URA. Bakuwa tempo toke no bajituwale. Era Bobi Wine mamu wandi kilechi. Wandi kechisabe motoka. Yali alowoolezebwa okubanga ajja kugaana ne bamugamba nti eitha bajja kugikima ewuwe oba bajja kugiwamba nga bagisanze mu kkubo. Bobi Wine oluvannyuma ng'omutuuze awuliriza amateeka ga gavumenti yasalawo n'akkiriza emotoka eno yali sigaana nti emotoka bajja bagikolereko ewuwe. Naye oluvannyuma n'akkiriza emotoka n'agiweereza ku kitebe ky'abannaffe aba URA bagende bagigereke. Era batyo bannaffe bagerekera emotoka eno ne bagipimaapima ne bagyetegereza bubajjukira nga bakozesa obutooki n'ebisigadde. Ne bagenda okumaliza nga bagilevinze omusolo gwa miliyoni 337 Bobi Wine Kyagulanyi Ssentamu z'ayina okusasula ku mmotoka eno. Mu mwezi gw'okuna bangi bara ng'okubuuza Bobi Wine ku butya emmotoka bagenda okusasulwa bamuyambeko kubanga bagisonda. Bobi n'abagamba nti nedda yajja kulaba ekyokkola. Oluvannyuma lw'emyezi ng'ebiri ng'emmotoka abannaffe URA bagiina olunaku lwaliwo basobodde okubanga bagimuwa okusaba gentegedde konti oluvannyuma lw'okubanga Bobi Wine yasobodde okukwata ssente obukadde obuli mu 3 n'abuteekayo mu bwanaffe ba URA n'asobola okubanga agiteekayo. Ssente gye zaavudde tetumanyi wabula yatugamba kimu tubimukwase era bwato finali emotoka ye olunaku lwaleero emuddiziddwa. Egenza okumuddizibwa ng'ennaku nga 4-5 emabega baakamala okusindirira eya munnamagye omukokotivu General Edward Katumba Wamala ebyasi bwe batandoza wai n'agamba wai olaba kuba bakuba munnaabwe. Wala baba kuba mkulu ali mu government kagati olofe abatajirimu okitegedde nasala wajifune yomu kubatono abaine motoka bulletproof osokogera ku Bobi Wine noyogera ku president yuka kuta Museveni noyogera kwa mama babazi awo bitumanyiko denga abantu balamwe bali mu gwanga nge motoka zaabwe teziita masasi era nga bwechi tu bwechi so kino kisanyide abannaffe aba national platform abagira top up nabona mu gwanga olokuulira nti emotoka y'omukulembeze waabwe Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine esobodde okubanga munnange ekomezebwawo ng'erikiriya. Aganye nze wasoma nnyo mwebale nnyo okubanga mutugoberera.